Mama, uriari nakatude, yanyiga akatunuka, kawina nakatude. Namamba mama, aja kunyiga, paka kuulira bubi. Mama. Naka tudeche mani ito saa kunyiga paka kuulida bubi. Mbwea ngambi. Zache mani iti naka tudaku wagala. Siche cho? Ariana majiga ange. Choga mbata kuwa? Ampa mama. Naka tude mkwano kwa siche cho? Mkwano kwa ange. Nange ni mkwano kwa sicho? Neda. Tori mkwano kwa ange. Ogenda nondekera katude. Na ye bobu. Bobu na kugambia dandi na wachimanyi. Nti sikuleka ora kubaa njagala. Nkuleka onga amba ngeze kukola. Mba ngeze kukola sente. Nsomolo kugulida ice cream. Siche cho. Mba ice cream mama. Ali mkwano kwa ange. Hey, mbe mkwano kwa sikuleka onga njagala. Mba ngeze kukola. Mende ta sente zikula ice cream. Nange njagala kukola mama. Nkufuge mumoto kaya. Tugenda kumbata ya bobu. Kumbata ya bobu? Mwe mama, kutwale kumbata ya bobu. Ngamulimu avana ba bobu mama nkufuge. Oyagala kumfuka kumbata? Tugenda nkufuge muna avana ba bobu mama. Oboli mbe mbata tefuga. Fuga mama. Karo jia kumfuka mtofayo. Ye mama, mama nkuvanja mama. Umanja cha. Mbu walia sente zange uja kukuata ukwa baside. Waji. Bobu sente zenda wanda katude na kugulida ulishe walio ya gara loza zicha aliawo te zagwa wanda. Zigwa wanda? Zagwa ho. Sente waziri ya naka tude ya kuwa mwevi. Ukakata mama. Naziri ya. Naka tude ya kulirevi intu nozi pozesa. Mama. Kaya. Mama. Mpozi gamba. Tuyagala mkuweyo buwi. Mama jakumpayo. Muli wano ne Bob. Tuli wano ne Bob anyumiza mbwamanja. Mbwamanja sente za birthday atenga naziku wano mugulire ebintu. Zilia za gwawe. Bobo uli. Naye mpale moli twajigula ku sente. Eno. Mpale ya Bob. Erike nyonyi. Mugulisha. Chichi, Sibiango. Owange, Sibiango. Mwana, tongamba nti miswiba nange wano wendi nembera ku bunkenge. Tewali buzibu bwe nkuleetedde. Awukala, awunzikakkanye naye gwe. Nze nti miswiba mwana. Tewali buzibu, naye okumanya nti ende ensi nzibu. Nze gw'olaba nakwata ssente zange. Nenzi wola mama nakasuri aziteke mu business ye. Nanye nnoonyeza mama nakasuri amubanje sente zange. Mu kifo ky'okumpa sente zange ankwatidde bayayi n'ansettingira abaye ne bankuba. Kakoza leka kulimba. Gw'omwava kunkumuka ne vva atavaako yadde ekikumi. Owole mama nakasuri wamuwola. Miki, gw'otamanyi bigundi bye nkola ebyo bibuloka, mwe najja sente zino bye ngenda mbuloka amayumba g'abapangisa. Ne nkwata sente empitirivu. Jjukira nali nakuba n'akapapula ennaku ezo. Nga nkwata n'ensiba kwase n'omaliri. Kati ne nkwata enkumi zange bbiri ne nziteeka okwo, ne bampa emitwalo gyange ena. Kwe nayongereza endala ne mpola mama nakasolera ne ngamba nti mu ssabbiiti emu agenda kuba mpadde sente zange. Naye ensi eno nzibu mama nakasolera namunoonyeza mpe sente asettingidde baya? Abayaye bankubye emiggo n'okutuula sikyasobola kutuula. Ku nsi kuno mama nakasolera ndaza omutima omubi gwe mbadde sisuubira. Ampangidde abayaye ne bansalako mu kkubo, ne bankuba emiggo, ne bansambasamba, zenna n'okuba nga sikyategeera nakutegeera. Kakooza, kansuubire nti by'oŋŋamba tonnimba. Ate kati nkulimba okutulaba bwendi? Ekituufu kiri nti olabye. Naye, nnaku yennyini oli wa bizibu. Naye ate,
bwabanga mama nakasolya ye yali asentezo mama nakasolya muina ko Luganda era nze mbadde enteesa tugende mama nakasolya nsobola okwogera na yitulabe okugenda mama nakasolya anno sisobola kugenda mama nakasolya nze kakoza ebyange mbyesonywa olibo nkole ekikyamu nange nkukwasa Katonda nolepuka n'ebyo byokoze kati nze sirina sisobola kugenda mama nakasolya nze ankubya mbonya mbonyeza ansira sirina setting daba yenga ngende uwe sigenda genda mama nakasolya tinsi wali nsonge ntwala yo yandia sente zange yandia zamanya ankubisiza abayaya it is okay nakato jeba lomaze emirimu Mami emirimu ngimaliriza. Kati obadde oyagala kye kutwala Bobo. Nedda mami. Mami nina ekintu kye nzize nga nkusaba. Naye ng'okyagaanye okinzikiriza. Mbadde nsaba okkirize. Nsonga ki eyo mpozi? Mami nakusaba ngendeko mu kyalo ndabe ku mwana wange. Omwana wange amaze ebbanga nga mulwadde naye sigendayo kumulabako mami. Nze sigaanangako kulaba mwana wo. Wabula nakugamba nti bw'ogenda manya todda. Naye mami nkusaba ngende nnaku nga bbiri zokka zimmala nkomewo mulimo gwange nkyagwagala mami kati sente zenkuwa oziteekawa nga togula mmere tosasula woosula towejjanjaba togula lugoye buli kimu nkikuwa sente zenkola zenkuwa lwaki sizosindikira omwana mami kituufu sente ompa era mmusindikira naye n'omwana wange agenda kunneerabira mami oli waddembe okugenda ng'oyogera sente z'okoledde omwezi guno nga nzikuwa ng'ogenda naye w'otambulira sawa kuleka Bobu wano nga talina amulabirira nakatudde saagala kukaluubiriza ate saagala kumalako mirembe naawe olina obwetaavu oba ogambye n'omwana we oyagala mulabako mulwadde obanga ggwe musawo sente nzikuwa ezimujjanjaba ate mu ddwaliro beetaaga sente kwata sente obasindikire tononya sente kumulabirira kwata sente zenkuwa omusindikire buli kimu bakimutuuseeko naye mami mba sigenda kumalayo nnaku nnyingi nnaku ezi bbiri zokka nga nkomawo kati ezo ennaku ebbiri gw'osuubidde emirimu gyange gibeere ku ki nze ntuule wano ndabirire Bobo ani anaamulabirira awaka kale mami waakiri nkusaba bwe kiba nga kiganye ekyogenda ndaba omwana wange nkusaba onzikirize sisita wange amuleete mulabireko wano waakiri babeerewo ennaku nga bbiri bamale baddeyo mukyala nakatudogambye akoleki amuleete mami omutima gunnumira omwana wange nakatudde oyagala abantu bwe bava e Masaka obagambe bajje wano batuule wano eze ennaku bbiri zonna nga bali wano bane nakatudde beeramu amagezi gano amaka gago g'oleetamu abagenyi obagange gabobanaye nakatudde beeramu amagezi ani yagamba nti nze nnyumirwa nnyo okubeera n'abantu bw'otalaba ku mwana oyo ofa olyoka otandika okugamba mbu simanyi ogenda bampitira bave mu kyalo bajje wano kati bajje batandika okunkaluubirira mbaliise mbanywese batuuke okugenda oŋŋambe nti nina obbagulira ebintu nedda mami mbasobola kuga nti bagulira ebintu mantetenkanyanga nakatudde gwe tokimanyi nti wano oli mukozi nze ebyo sikolagana nabyo ebyo mbigaanye tondeetirabi kugenda genda bajje n'ebiyeeyi omwana mulwadde kati ate ajja asiige Bobo nalabye ebiyenji mu nyumba yaffe maama ebiyenji byabadde ku ssuwaani waliwo kiganye genda okole emirimu gyo bw'oba owulira oyagala kugenda opakinga ebintu byo gyeggwe sente z'okugenda Ogende olye ebiyenje. Ogende olye ebiyenje. Genda mulabe mama katudde. Sisobola kugenda mama nakasolya omutima gwange gumukyaye. Gw'okkiriza ofiirwe. Kanfiirwe. Kati bw'oba otidde nze genda ku poliisi kuba poliisi ejja kukuyamba okuggyako ng'onnimba. Sikulimba ate nekyoyogedde kyalibadde kituufu naye nga nze omutima Katonda gwe yampa omukkakkamu era omugonvu era ne poliisi teyeetaagisa ebyo sigenda kubiyingizaamu poliisi wabula kye ŋŋenda okukola kuba poliisi nazo zimanyi zibba bakola ki bwebityo osasa ogiwa ate neekwefuulira ŋŋenda nabyesonyi namwesonyi mutadde kati nze ebintu bwenkola ebyo byonna ebikyamu nkukwasa Tonda Lubaale Misambwa na Balongo na Mayembe be bakulukolako sigenda kgenda mu maka ge mukwasizza Tonda Lubaale n'Emisambwa be bajja okumukolako kakooza kwoyogedde kwekyo okyabonaabona nnyo era kyova olaba tolitereera nze sikyagala onsemberera ku nsemberera
kubanga buli wobeera obaana bizibu bw'oba tonnatuuka kubikkuka bwongo kuvaamu ebyo ebintu ebyekisamiza ebyekisiru gy'oli okyabonaabona nze tebakkuba nze muzzukulu wa musambu aze onkube onsiranye onkwatire abantu basirira onsettingire ababbi bankube nga nze nkubanje ennaku gye ninampitirivu naku gye ninampitirivu kakooza kakooza ddamu amagezi otegeeri ogambye nti nno bwe nnaabeera okubeera mu by'abasamizi ba busiru bw'ogambye tetuli aba w'oli wendi tetumulumba tetumusiba nze nnyina abannwanira nze kimu kyenteesa kakuuza toddamu kusembera wendi kuba oli wa bizibu nze ne bwe nkulaba buli lwe nkulaba sikulabangako kalungi neero twali tugenda ffenna twagenda gwa kapiito ng'akubiddwa mwana twawule kale tekirina buzibu sigala mu nsi yo nga weeyagala ffe katubonebone ati mwe baana b'abagagga naye nze kubulira teeka waaga mama ate yiga n'okunaaba kati owunya wenna okuva ku maca bali be bankubye bagenda n'okuwunya owunya anaa sajja tekanaaba teeka winyira genda toddangamu okunsembere ebizibu bye kayina bye bingi okulabanje nja kweyagala nyo akasatiro basatira